oli ku Ugandan lifestyle amanya nzisiga wa Mulishid. Nabadde nfunye message okuva eri abantu ab'enjawulo nga bambuuza ku mbeera butya omwana ono gy'alimu. Ono mwana mumujjukira bulungi nnyo, ye mwana ow'omwami Mwebe. Mwebe omusajja yali afuuse ensasagge era ng'afuuse ekizibu. Bwe tutyo twasalawo ne tubaako gye tumutwala abeeko ndowooza gy'ajiranga abeera. Era twasalawo muleete eno munda mu kyalo agire ng'abeerako eyo paka omwami waneetereeza ne tumanya nti mu butuufu enkola yaabwe kati erongoose gireemize bagirekeddeawo era bakkiriza okubeera mize emituufu. Ono omwana ndowooza mumujjukira. Abatamulaba akambeeko obyembajjukiza mujjukire omwana ono gye twatandikira n'ebiki ebize bibeerawo. Kale genda oyete mukyala musajja muinateri kikolebwano nga sikimanyi naye maama kati olwaleero tugenda kulyaki munaabeera nga mubeeraku ekyo bikaje bikaje tunaabeerawo ki nze sijja mulya kuba n'emikolo egyagaana okukolebwa. Nabyo nga teri kulya mwana wange. Oba tayagala mwana wa mujjewo ffenaffe tukooye okubeera mu mbeera eyo. Embeera embi kati gweyagala kola ki? Tulina okufuna ku nva olwaleero. Kati alina okuyiiya anoonye nva talina kunoonya ate mwana guli musaayi gwe. Kati ajje tugende tunoonye nva ewalala okusinga okubeera nga tugiraane n'oba alowooza ngenda kudda ku mwana we. Maama buulirira muwala wo teri kukwata ku mwana wange. Teri kumukwatako mumuleke. Echi echi chokola mva kuyiga kuna ngo ya fazali maana wena we ufanana mva kuyiga echi chovo kuyiga echi chovo kuyiga za tuombuza bingi kwata zari yono baby how are you baby wafe twa mulino okuvanga wa miezi 3 ne tubera naye kati sawa zineno butogerera ali mu mwaka mulamba ne miezi ejigwamu a project eno ayatandikibwa owaswa ndoza mujukira timu yali nene nnyo oluvannyuma munnange ne tusalawo tusobole okubanga tukwasaganya ensonga zino zonna zonna era ne tusalawo nti mpaka newe kinaaba kyetaagisa mwana ono okufuuka mwana waffe nze sina mwana asobola okubeerawo n'akula ng'akulidde mikono emituufu kubanga mwattu talina musango kati bebi asobolera ddala okutambula taina buzibu kitubeera tufunyeeyo tusobola okukimutuusaako n'asobola okubeerawo mulungi nnyo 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 ddala mabega kaawe yali agaana naye kati mwattu ebyokugaana yabivaako era ngo wenna ng'oli eyo nga mutuufu osanyuka okubanga ono omwana ali bulungi ekyo ky'amaanyi nnyo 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 era still agenda sigala ng'ali bulungi newankubadde nti ate natandise receiving a calls okuva eri bazadde be okuva eri Mwebe n'abalala nga bagamba nti baagala kulaba ku mwana waabwe ekintu kirutakkiriziganye nakyo mpaka nga bamaze okwesetinga ne batereera. Sinakindi omwana asobola okukulira mu mikono gyaffe kuba kati sitepu waali asobola okuzannya asobola okutambula kitegeeza tusobola okusigala nga tuli naye ate ono omwana alyaki n'ogula ekikopo ky'amata kimu oba bibiri essimu ne Mwebe evuga kati ategeera nti kati essimu evuga kangireetera ono oba ono kale tujja mukuliza ddala okutuuka wanaatandika okusoma abeerewo mu nsi muneeno nga mubutuufu buli amulabako amwegombesa era naye waalibaawaawo n'amanya nti gy'avudde wala nnyo ali esiima n'amanya nti tulina ettaffaali ddene nnyo ne twamugattako kale ngenda kutoba tufuneyo meeting
ne family eyo ne wankobadde nti twakomanga bakwasiddwa abakwasa b'amateeka naye tugenda kufuba okulaba nga mu butuufu tutula ne family tumanye naye teri kuwaayo mwana mpaka nga tufunye ensonga ennambulukufu lwaki tuba tumuwaayo sina kindi comment yo gyonateeka wansi ejo tutegeeza tumuweeyo oba tetumuwaayo kale nebaza mwenna mwenna ababaddewo nga mugoberera nga mulaba enteekateeka zino zonna zonna era nsembyayo nammwe mwenna bankuba kyeyo 07096852 okukima ku kisaawe entebe okutuusiza ddala yonna gy'onaabulaga kale mwebale nnyo kulaba n'okugoberera zeze ensonga namyoga mwebe magandaazi byonna kyemmanyi mwabiraba byonna wano ku lifestyle media kati njagadde ba updatinga ku nsonga z'omwana abamu gwe bayita omwana w'omusezi naye nsijja mwita mwana w'omusezi nja mwita omwana kuba sawa yonna agenda fuka ekyenjawulo mu nsi muno mwebale kugoberera tamufiira wabalala bajja agenda okwagala omutwala ate nga fetu kya mwagale omukazi oyo onongere gyatugambe okuzirana kalinei naye tumuteekeko wetugenda otuteekayo wetugenda osayira mumisingi tumuziiki kyekyo era wandikubidde mugundi eyali bbaawo magandaazi nze simuya magandaazi sigiina naye zebagezeeko omunoonye kuba ndaba asobolugwa mulungi omukwano gwange twakula naye mumanyi nze mbadde ngamba ono omukyala tugende naye alina otandika emikolo netugikola gyona ku kalina alina okubeerako neyo manya magandaazi manya bikoze bitya nze oyo omukazi oyo engeri gyaleese olugezigezi gwe twanditaddeyo kati tugenda kujja basaddaaka gye tugenda oteekayo tugenda gijjawa oyo gyewagamba tazaana kuzaala oyo kinyini jukira eri kalina nini ate oli agala bisiraanije ddaladdala naye agenda tuwoloza sente nyingi sente kwezinze ati ne magandaazi nini yangambye ayinayo n'omulimu omulala ebimera bireme kwinga naye nze mbadde ntesa bente